mutya musawo ogenza omwogezi oba ofuluma arab Museveni agambye atya tugende wali ku CBS statement and you come back izo obubaka kwa Christmas eri eggwanga kati mpulira Uganda etandise okumpoomera bayibuli egamba ndi zakayo kamagu empaliyo nene magulu so kati abaganda abagamba agende akoyi zinako wajajamwe nkyali kundayi weewaawo sebo kali ndowooza eyo byonna bimenyeewo kali kewagize era nga awo wennyini Sadiiki genda wali wobadde otudde bakwetaaga baagala kugenda banno ku mmotoka yaabwe bajjemu ebintu byabwe manye obulango butiisa buli ayinza okubeera kumugamba Sadiiki wonna wooli bakwagala mukama ayambye embizi ezadde ate nno oyinza n'okubeera awo n'owulira ekirango nga kijja ogenda okuwulira Sseggwanga gy'alanga basebo ne bannyabo abakyala bali wano abavudde ku ssaza tubeegayiridde temuyita wali wansi ku kyakumpi waliwo abasajja abakwata abakazi bonna bonna ogenda okulaba bakeeseza wano naye okumanya akantu kano lwasamayinja kaagalwa oti ekizindaalo kiba kyakeetooloola kiti ogenda okulya nga oguzindaalo gudda kuno kulabula eri abasajja abavudde ku ssaza temugeza ne muyita munnabajjuzi waliwo abakazi abakwata abasajja maama nnyabo wano wasigala wekalu era buli omu akola ku Sseggwanga tugende batukwata sikulimba dinde basa ate bwe babakwata obubi era ogenda okulya bavayo beemulugunya kiri kinkutte bubi kinkutte kigamba n'ogenda obakwata ne musanga nga bakutte bagwenza ate addamu emulugunya yannanga ekisiraani kino era ffe be batakwata pasita yadiriza Katikkiro ladies and gentlemen basobole banyabo twaliza owekitiibwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga akwatidde Buganda Ndamula era abasobole banyabo mu kaseera kano kennyini tugenda kubatumwaniriza Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda sooka okubeewo ekitiibwa kya Buganda awo Ssaabasajja antumye obubaka obw'amazaalibwa agambye nti abaagala nnyo n'okwagala Obuganda okussa Buganda ku ntikko tulina okuba abakozi Ssematongo ettaano okuzinyweza era ndowooza abasinga abasajja abali wano abaana mubaweeredde ate nga n'emmwanyi muzirimye era gy'oli abalamu nalikawo nga ntabuze emmwanyi terimba so nno okussa Buganda ku ntikko n'enkumbi ku bbega Ssaabasajja tasaanawo obugalaawo bw'amaanyi gavumenti erina embeera zijja etusoosowazaamu amasomero amakakkalabizo mangi nnyo agali eyo omwana tayiga mirimu gya mu mutwe gyokka najja ssomero emirimu gy'omu mukono emirimu gy'amagulu era ndowooza ku safaari mbalaba bakola emirimu gy'amagulu tebabayambye awo nno twebaza abakulembeze ab'ennono abayambako Obuganda era ne twebaza n'abakulembeze abatwala ebbindo b'enno lino erya Buddu omuli omwami Doni Sebo taata yimiri agensi yonna ekulengeri oyo akoze kyamaanyi okuzimba Obuganda yadde Munyarwanda situka bawuubireko abantu omusajja oyo lumu twali tutambula ffenna nga tunonya ettofaali ne mugamba nti bw'owulyanga Katikkiro ng'ayogera eri Obuganda owangayo ettofaali ensi n'ekulaba era ne yeekakasa ne yeekennenya tasituse kulireeta ogwo gubayite omwoyo gwa Buganda ogutafa ate bw'oba owa Obwakabaka waayo n'omutima gumutobalirira zimaleemu ekyo n'okola endala Katikkiro oyinza n'omuwa amaziki kubanga aba awadde Ssaabasajja bweza
genda okolenga zijja mutabani so naawo Ssaabasajja omulembe guno ogukwasa bavubuka omuganda agamba nti ate akulina okulya tuulinga lwaki otunuulira munno n'omusaba mpaayo olukumi ng'olina emikono ebiri n'amagulu saasira nze omulema awangaale Ssaabasajja basobole banyebule pasa munyesa butimu mukubirye ku ngalo ez'amaanyi Katikkiro wa Buganda waffe gwe tulina omubwati badde neebuuzamu ekintu kimu Doni enkofiira onyebeeredde ddala nnyo bannange bwatondeka miliyoni bwe yamba enkofiira atuuka mu jomazi obuyayanyiga ojagirirtakoma nnyo kati nange kyembadde nsaba Ndoni genda gitereka oba akanyama nange kyembadde nsaba Ndoni badde nsaba obuwandi bw'obadde oyambadde bumpe ennyume musajja ajja ttumiranga bumpe ennyume baaba kanabe Doni watoli wandali banaye munkubire ku ngalo omusajja ng'ampa obuwandi banaye munkubire ku bugalo yabatalina mutima mubi omusajja ampa obuwandi Doni okoma wenje mugambe mpa ku galubindi zange nzirabeko tezigenda soka kiyovu kino nze nkubuulira ate lwaki nange njogera akasembayo yogera munkubire ku bugalo bwa Madoni ng'okakasa esaati gye wajjiddemu nayo giyimbe leta ssebo lenda katugende misinde